Mukwano gyaffe abatulaba tutandise omulimu gw'okwokya amanda. Nga bwe nabalaga omulundi guli kati ate tuli ku process ey'okulabika nti tuteekamu omuliro, omuliro gumaze okugendamu. Gwakozesa amanda nga tomanyi process mwe gayita. Bwe gati bwe gabeera. Tutambula omuliro mweguli mpola mpola, wabula ku stage eno omuntu olina okufuba nnyo nti tovaawo. Olina okufuba nti tovaawo kubanga waliwo omukka gusobola okuyitawo, then omuliro oluvannyuma nekwaki nogwokya emiti. Bino bye byokero byaffe bye tuyina. Mpozi mikwano gyange abanyambako awo we basula. Bataddewo etundubaali, tebalina kuvaawo. Bw'olengera eri waliwo ekyo, then waliwo kino, kati ate waliwo n'ekiri ekiri sayidi yali ekyemmanga awo. So omulimu we tugutuusizza, tujja kutwala process by process okutuusa we tunaakakasa nti olina yivu. Naye nga eno business yakwokya amanda, eno business nja kubalira ssente mmeka ze tugitaddemu nga buli kimu kiwedde, then tukompeyaringe. Esobola okuleeta amagoba 10 ku 10 oba biba bya bulimba. Emiti giba gya mmeka, w'amashina aba wa mmeka, owa bano abateeka ettaka abookya, aba abateekamu omuliro baba ba mmeka. Then olwo tukakase, is it possible to have business in Uganda esobola okugeneratinga ssente? We tutandikidde omwezi guno atera okuggwa, naye nga kyemmanyi omwezi guno agenda okuggwa tujja kuba n'amanda gaffe. So laba tuteekaku ettaka okulabika nti omuuka guno teguwa muliro teguwaguza ate kwokya miti gyaffe. Tuli ku Nairova Media omukutu kampani tugiyita mu bendera lya PSTS nga ye implementing partner ya project seasonal. Bannayuganda mwe baasalawo okubanga bateeka ssente zaabwe. Yakulaga business endala zetuseetinze eri mu gold mines zikola zitya. Implementation y'ezo project naye etandise, naye tujja kuba tukutwala ate nazo olabe kikola kitya. Osanga mu bye tukola naawe osobola okugyamu idea. Ffe tetufaayo bw'otukoppa. It's okay if you take one of our blueprints. So mbeera bw'etyo bw'eri. Kati kino ekyokero bye bimu ku bye twasoose okuteekamu omuliro. Ndowooza olaba kirimu engeri ya slope. Kati wano w'olaba awo we twasookedde, kati omuliro gusobodde okutambula okuva awo awali obuti obwo ekyemmanga ne gwambuka. Kati right now guli awo nga bw'ogulaba. Kati awo wona w'olaba awagudde, manda gamaze okukka, kitegeeza tegatandise okukka. Naye ate tetusobola kugajjula, tugenda kugajjula nga kituuse wano nga wakati nti eri gaba gawoleze sobola okugajjamu, then ne tugateeka ku ettaka ne gawola. Neyo process nayo tujja kugiyitamu, tusobole okugiraba. Wano omukka gulabika ng'omungiko, naye ate guno omukka gwa mazzi. Emiti si gwa muliro, nti eri emiti olw'okuba nti eri twazibizayo nnyo, kati omukka guba gubeera pushed wano ne guba nga gufuluma okusobola okwongera okuprovidinga space yeri amanda okuba nga gwokyebwa. Bw'ogezaako okugwetegereza se gwe guno omukka ogulimu engeri ya chimerunimbus, no gwe guno omukka ogwa white. So kitegeeza nti zino ntuuyo za miti ezigezaako okukamula emiti. Otherwise nti mu mbeera bw'eti emiti giba gikala, omuliro gusobola okukola ki okugiyitamu. Nkyakwanjira enkola gye tuyita my investment plan. Eno ye project egenda okukubisaamu ssente zo. Wali wabulwadde omuntu asobola okukozesa ssente zo n'akuwa amagoba oluvannyuma lwa
amwezi omwaka okusinziira gwe ky'onaaba osazeewo guyinza okubeera omwaka gisobola okubeera emyezi gisobola okubeera emyaka ebiri ffeffe ka abagenda okuimplementingira projects projects ziba za kampani gwe ky'owuninga owuninga ssente zo owuninga n'amagoba tugezeeko tulina emitendera esatu tulina ab'emitwalo asatu tulina ab'emitwalo nkaaga n'aba miliyoni emu mu emitwalo abiri tugezeeko tujja kusobola okutambula naffe ab'emitwalo asatu bafuna emitwalo 19 n'ekitundu ab'emitwalo nkaaga bafuna emitwalo 39 ab'emiliyoni emu emitwalo abiri bafuna kye tuyita emitwalo 78 bya ddala we are setting up so many projects kyemanyi abanaabeera naffe mujja in August oba in July if tunaasobola okubeera obulungi akula bwe tugenda okukola pondi zaffe ez'ebyennyanja nga ne ssente bwe zongera okuba because project eyo nene yeetaaga ssente nyingi naye nga kyemanyi nti fish farming is one of the projects esobola okukola ssente obulungi tujja kugisomako tujja ku meeting abakugu bajja kuba bakubuulira kiki kyetaagisa sigala nga nzaagala Francis Coronavirus Media.